Uno yali mchala wa Bruno K Vanesa. Bwatyo atandise okuta ebyama bya Bruno K na kuyogera. Uno ayogedde ebyombuliri. Tukwebaza gwe nawe na atwekumidde ko nino ku mukutu. Webale nnyo okubeera nga olulaba era nga owuliriza emboozi zino nga bwe tuba tuzikuleetedde. Nkujukiza Dr. Beaver Organics waleri kwa Access Building yonono musao akozesa dagala lya miti. Akozesa dagala lya miti, ajanjabisa miti, ajanjabisa bibala. Mwevuzeko gwena wena amwagala asangibwa waleri kwa Access Building e Rubaga. Kulubaga Road au opposite hotel Sajavaro. Mukubire ku simu omwevuzeko chona chyetaga okumanja. Ono Vanesa avudeyo bwatyo n'ayanika Bruno K. Era bwatyo ategezeza mu audio clip efulumye jafulumiza. Ategezeza nti Bruno K bwatyo tawangala mu buliri ddakiika bbiri. Eddakiika bbiri Bruno K ekikye kiba kiwedde. Ano ono avuddeyo n'atandika okumuswaza. Oluvannyuma bino bize oluvannyuma lw'okubeera nga DNA ya omwana muwala Vanesa ya mtabani wa muwala ya mwana mwala Vanesa ne Bruno Kibwetu yafuddeyo ne kakasa nti ono omwana mnange thes chigundu bwatyo wa Bruno K. Ano mnange bino yamaze okuvaayo twafunako interview ne omukulu Bruno K bwatyo nategeza ensonga nga bwezaali teyegana mwana era namukkiriza n'agamba gena maaso n'okumulabira. Naye omwo mwali statement yako anagamba nti anti mnange ebimu ku ebyo ebyamutamisa omukyalo ono Vanesa nti yavaayo nga amutiisatiisa nga bwe yali alina nudzize era n'avaayo n'amutiisatiisa okuzipostinga. Ekino n'ayagamba nti muntu ki ayagala omuntu asobola okukikola era n'abuneebuuza nti kyava ku ki okubeera nga yaterekanga nudzize wabanga teyayitayaga mukolako kikyamu. Bwatyo byebimu ku ebyo ebyesonyisa mwana muwala Vanesa. Ano Vanesa bino olwamugudde mu matu nga abijja waneno ku mukutu bwatyo yagenze nakola live ku Facebook nakola ka live Facebook video bwatyo mwatotoledde ebi ensonga ezo mu kisengeza Bruno K munonga mu mwade n'okutugamba nti ono anti munange awangala eddakiika bbiri ekikye kiba kiwedde. Eno video eno audio munange ono omukyala yabadde bita nnyo ngalaga mukaawu nnyo era bwatyo yagambye nti ono munange bwatyo Bruno K buwangazi mbuliri tewali. Bino nno bibalekawa bano bombi bagina maaso n'okuswala. Nze nno ndowooza nti omu ku bano yandibadde nga avaayo n'asirika bwatyo omulala ne yeererejja asinga okufiirwa mu kino. Vanesa simanyi kya tetumanyi kyafa ne Bruno K tetumanyi kikyaliko era kikyagoba naye nga bano ensonga nze ndaba zigenda maaso n'okubonoonera bonna amanya okusingira dada Bruno K kubanga taata w'abaana abasukka mu omu. Ekyokubiri ayina erinnya ery'okukuuma nga ye omuyimbi tetumanyi wano kimulekawa. Ekyokusatu bano bombi balina abaana nti bagenda kukula babere nga balaba bino ebintu ebitagenda kuvaawo. N'olw'ensonga eno nze ng'omuna ndibadde nga mbawa amagezi nti bandibadde ensonga zino batuula ne bazisootinga bokka nga tebatandise kujja mawulire nga bwe bigenda okuba. Era maaso eyo nno senga bino aba tebikyuseemu musuubire okulaba nyuzi za Bruno K kubanga yatugamba yiikaatu yennyininnyini nti ono omukyala alina nyuzi ze era bye bimu ku ebyo ebyamumukyaya. Webali nnyo okubeera nga otugobera gwe nawena abeereyo n'otuliiza n'otuobudde. Ate gwe ateekako ka like tukwebaza nnyonyonyera tukwagala nnyo naawe ashiyalinga oli w'amaanyi era okoze ky'amaanyi okutubeezaawo. Mwebali nnyo mwebalire ddala.